Kale katooke nayo ebadde erinnya ennyo. N'ekirala kye tubadde tulaba ennaku zino naddala mu bikozesebwa eby'emmere, n'ebbeeyi y'ennyaanya nayo ebadde yalinnya nnyo. Kati tugenda kubanga tugendako ko wano tulabeko ku bannaffe abagaleetera ddala okuva mu byalo, kuba kakati abo bayinza otuwa ekifaananyi ekituufu eky'ebbeeyi yennyini entuufu nga bweyimiridde. Tulaba wano abantu bagenda maaso n'okugatikkula, katwogereko ko nabo ate nabo batuwa ekifaananyi ekituufu. Oba oli awo ne bannaffe abatunda ebintu ng'ennyaanya, ezo zo nazo zibadde ku buseere, bajja tubuulira ate nazo zasseemu oba bbeeyi ekyali ewaggulu. Be bannaffe abatunda amatooke, bano be batunda amatooke, tugenda kuba nga twogerako ko nabo. Muzeeyi, nkulamusizza. Twagala kumanyako ku bbeeyi y'ebintu nga bweyimiridde, naddala mmwe abaleeta amatooke mu ggwanga Uganda, I mean mu butale nga mugajja mu byalo, embeera eri etya? Amatooke gabadde geekanamye. Mama, oli bulungi? Bitambula bitya? Mulongo yaaliwo? Muzeeyi, ebintu bitambula bitya? Ebintu bitambula bulungi naye Bbeeyi y'amatooke eri etya? Bbeeyi y'amatooke yeekanamya, amafuta gatuli bubi, mukama wange. Kyekizibu kyokka kye tulaba ku kkubo kuno, naye ekirala emmere mweri. Emmere eyo mweri mu bagirima, naye eno lwaki bbeeyi mpitirivu nnyo? Anti okuyitira mafuta, mafuta, mafuta. Mafuta tekibangawo ku nsi wano, era gyenvudde essaawa eno. Katono nnyo tukubire ku kifaananyi, ettooke eyo oyinza ddifunira ku ssente mmeka, era wano lituukiranga ku mmeka? Tufune ekifaananyi ky'amafuta ago, oba oliawo n'amagoba ago amatonotono. Wano ettooke lituukira 20,000, omulimu wa gumu kitundu. Ettooke eri amafuta bwe baleetera transport ya siringi 5000, nga 1000, siringi 1000. Haji, yogera amazima. 10, nkubiridde seeka wange, 1000. Ekalabanga nange bwe ntuuka ne bampa ebiri bbiri oba ebiri 1000, nga nkita ngenda kuyiya ebirala, n'amafuta gali bube, mukama wange. Eyo nga yenkota ennene? Yenene, entonotono eyinza okutuukira wano gumu kakaaga, gumu kitundu, obumu n'ebyo ebideeya. Kati obutono nnyo tubuwagula ne tubuteeka mu mudeeya ezo etaata. Mafuta bwe buzibu? Mafuta, mukama wange, tekibangawo. Nga bo tebalina buzibu eyo gye mubajja? Emmere gyeri, buli kimu kyeba bali bulungi, naye nga nabo kati buli kabakozesa konna ekizibu enankanya mmere, amafuta era gabakwatako. Abagula bo wano bo bagula oba nabyo byakulamuza bulamuza? Bagula, bagula sente wano mu kizibu, akasente kyabe kaba kyakayinamu. Bagula. Bagula. Abo be bannaffe abatunda amatooke, naye olaba okugula gwe bagula ffe abagagula eri, ate ffe be balabika nti bawanika. Ngenda kunoonyaakoko katono tunda bintu nga ennyaanya, kubanga abo bo nabo bibadde byabba embeera ye. Muzeeyi, oli clear? Muzeeyi yatugamba okulya muwogo. Akatale keyongera ka muwogo? Akatale ka muwogo ka bbeeyi. Muzeeyi yagamba abantu balye muwogo, naye mu kyalo muzeeyi neyerabira nti abantu balina okulima muwogo. Mu kyalo takyaliyo muwogo, n'alinnya, era abantu bali bubi nnyo, kuba nti muwogo naffe twamwongeza olw'okuba nti muzeeyi tugamba tulye muwogo. Abantu eri nabo batuseera, ate n'okuba taliiyo, tegeera. Kyogamba abalimi omulanga gwa pulezidenti baguwulira? Omulanga baguwulira, kuba ebintu babyongeza, ate n'amago gasalako ga bbeeyi. Kakati kyekizibu ekyo kyetusanga ku muwogo. Naye nga mukulako abantu bakyuka ne bava ku migaati ne badda ku muwogo, bakyasigala kyekimu? Bakyusaamu okusinziira, kuba kati oli yali aleeta 1000, aleeta ano 1000 n'agula muwogo, nagenda n'anywerako kyayi. So bagula okusinziira ku buli muntu embeera ye mwali, naye abasobola omugaati bagusobola. N'abamuwogo ne bajja ne bagula, naye ow'olukumi kati takyaliwo. Tutandikira ku 3000, 2000. Ku ow'olukumi twamugye olw'okuba nti abantu muwogo bamuseera, te naffe mafuta ge gamuleeta omutuusa wano, so alina okuyamba abantu. Bwe njogera nti president yagatta value oba katugambe. Yes, awo mutuufu nnyo, kubanga oli twali tupima n'ow'ebitaano ng'oli ajja n'ebitaano, naye kati nabo abantu bategeera nti muzeeyi value ya muwogo yagitegeera, so ne tumulinyisa nabo ne bakitegeera nti muwogo w'amaanyi. Just kwogera bwogezi, abantu ne bawanika. Eh, bwe kiri, ate bamuwuliriza nnyo, era bwe yabaga nti mulye muwogo n'akalo nga bwe yategeeza, era bamwettanira sinzira. Eh, bamulya era bajja ne bamunoonya ne bamugula. Ah. Ogambye otya, Hajati? Nti emmere esinga okuggwawo, yesooka okuggwawo mu katale, naye naffe ab'amatooke tunyigirizibwa olw'amafuta. Manyi nti nammwe mulina ennugu olwa muwogo okuggwawo amangu. Okola ki? Ate tulina ennugu kuba naffe gwati gwe tulya, emigaati twagivaako. Eh. Eh, ndya muwogo. Muwogo mulya, ez'omugaati we zibula muwogo mulya, lwakuba nti ndi musuubuzi w'amatooke eminwe, naye era eminwe tulya gya munnyo, tetukyasobola kugula ki bijanjaalo byalinnya, ebinyeebwa byalinnya olw'entambula, amafuta galeeta. President weyogera nti mulye muwogo, Hajati nodda ku muwogo. Aa, nze yali nkola yange, olwaliwo nga wendi omugaati olulala ndya ku muwogo nga nagitereeza. Naye muwogo agendera ku kyayi, kuba ffe twamulyanga nga tukyali bato. Muwogo agenderako, era nze ebiba biganye nkeera ku makya ne ŋŋamba abaana mutokoseewo, muteekemu akatungulu n'omunnyo nga tulya nga tukkuta. Abatakimanyi balagiire, bafumba batya muwogo w'okuliira ku kyayi? Muwogo w'okunywera ku kyayi, keera ku makya osuse bulungi muwogo wo, mutokose, teekamu akatungulu n'akanyaanya, omulinde akalemu amazzi, onywere ku kyayi. Tosiika, osiika biki? Butta alwaza. Eh. Toyanza, Hajati. Awo kati Fedi Nabwire, kyemmanya awo kyogenda okutandika okukola side eri wammanga awo, nze naawe kikolo naddagala bye bakuwadde, teekamu katungulu na nnyaanya, tokosa ebirala, osirike. Omwami ajja kugamba nti yoyo Fedi waffe. Naye nga bwe bityo bibiri, mukitegedde embeera eri eno mu butale, byebyo mafuta, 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 naye nga n'ekigambo kya president kyayongera value ku muwogo okusinziira ku biri side eno. Omuzindaalo abali nze nkubaddizaneyo. Munaffe Robert Mutebi, beebala abakyala abo n'abaami abakeera mu katale okukeera okuyiriwa okunoonya 100 mu mbeera etali nnyangu.